Oyagala okumanya ebiriwo, ebyaliwo, oba ebigenda okubaawo. Program Tambula n'okumanya eggose. Tambula n'okumanya ku MRU TV ne Royal FM. Unis dans la concorde et la fraternité. Ngeri Gabon bweyinza okufuna obwetowaze ebeere ng'efugibwa bannagabon bennyini. Abafalansa olw'okuba nti leewomba baali bamukkiririzaamu nnyo bakkiriza okubiri ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'okuminoogumu 1967. Ono ebyafaayo bye mu by'obufuzi yafugira ddala Gabon okumala emyaka 41 era nga yayatiikirira ennyo mu kufuga Gabon bulungi wansi w'Abafalansa. Ebbanga bwe lyetooloola musajja mukulu Omar Bongo yatuuka naye ng'akaddiye era n'afa. Wano ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'E10 2009 mutabani we yamuddira mu bigere nga tannaba kuziikwa. Olw'okuba nti eggwanga lya Gabon lyali lirina okugenda mu maaso wadde nga waali wabaluseewo ekitali kirungi era amawulire amakyamu mu ggwanga lino baali balina okuteekako pulezidenti balyoke bagende mu maziika. Olwo mutabani wa Omar Bongo amanyiddwako nga Ali Bongo yakwata entebe n'atandika okufuga ng'ennaku z'omwezi 16 ogw'E10 2009. Ali Bongo ye pulezidenti owookusatu era yafuga okuva mu 2009 okutuukira ddala mu 2023. Ono ye mutabani wa Omar Bongo omugenzi. Ali yafuga Gabon mu ngeri eyannakyemalira olw'okuba nti yali si muteeketeeke kimala. Yafuga eggwanga lya Gabon mu ngeri eyannakyemalira kubanga yali talina bamuyambako era ng'akola by'ayagala. Ali Bongo yafuga ebisanja 2 ng'ekyasookera ddala bannansi baamulagirawo nti baali tebamwagadde era bwe yategeka akalulu yakabba bubbi. Mu mwaka ogwa 2023 olwo musajja mukulu eyali akulembera amagye amanyiddwa nga Brice Oligui Nguema n'amuwanukululayo mu ngeri eya coup d'etat. Nguema yafuuka omukulembeze wa Gabon ow'ekiseera okuviira ddala mu ennaku z'omwezi 3 ogw'omwezi ogw'omunaana 2023 okutuuka mu 2025. 2025 baategeka okulonda era bannansi ba Gabon bajjumbira nnyo okulonda kuno oluvannyuma lw'okubeera nga baali baakoowa dda musibira mu bbwa era nga Nguema yali mukwano gwabwe nakabirye. Baamuteekamu obwesige ne bamulonda okubeera pulezidenti wa Gabon owookuna ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'okutaano 2025 Nguema yafuuka pulezidenti ajjudde era nga we buli kati Nguema y'akyali pulezidenti wa Gabon. Obufuzi bwe bubadde tebutambudde bubi olw'okuba nti abutambuliza ku ngeri ya dimokirasiya nga bw'egamba. Bannansi ba Gabon bamuwuliriramu nnyo olw'okuba nti bamwagala nnyo kubanga yabaggyako gavumenti yamusibira mu bbwa. Nguema yakafugira omwaka gumu n'ekitundu wabula ng'akyatambuza ekisanja kye ekisookera ddala nga pulezidenti wa Gabon. We buli kati Gabon ge gamu ku mawanga agakyasinze okubeera ne dimokirasiya era nga lyerimu ku mawanga erifugibwa munnamagye. Ebyo n'ebisingawo weekumbire ku MRU TV tujja kgenda maaso nga tubibatuusaako wamma ggwe tutuukirize eŋŋombo yaffe nti tambula n'okumanya.